nyimba tulina nyingi lwazeemu olwabasu lwabbye aoli bano oluyimba lwabasu tetwalubbye twaluzeemu bulungi naye simanyi olwo banakitwala bate kuba tetunabakwogera tetunabakwogerako nomugenzi naye nga tulina enteekateeka y'okwogerako n'obugenzi tugenda oluyimba oluyimba luno twaluzeemu batusobolauwuliremu gulubanga lubi nga tulugjayo nga tulwesimu naye oba lulungi omugenzi semajja kutukkiriza olinanga bali tumusinkana yo wompulirayo weguli ojamulabokola jakikola kwagalako okubangewo basomere banyabo tubaniriza mwebale ja nga tubayise leero tetujja kwogera nnyo twagala kulowooza ku sho nakuki kyetugenda kuwa bantu naye jasitulwa mu kubakunga yala okwebaza bannamawulire bwenna abali wano mwebale kutuyirawo omubiri mwebale kutwagala mwebale kutubeererawo njagala okukunga abannayuganda bonna nti nakusoba ekikumira ttaano mukulu wagera wandusanyisa okulaba oyo kazize omukolo guwedde alafa tusanyisa okulaba nabo buli omu aliwa mu kiti kye bannange tubasaba wakizibwa mmwe twatandika nammwe wetuba tuli bakugwa tugwenammwe twatandika nabo bonna betuyita ngaba bagala tugwe tujja kugwa nabo bwemba temwagala tugwe ojjekose enkya mutuwagire mulebe tuwagireyo ku masimu amugamba nti beba baffe naye nga temujja to tebatubayise okitegeera sijja kwogera nnyo bannange mulinde ku lunaku lwokuusa enkya ngenda kuwogera mujja kutya n'olwebigambo ebyo bayita okuusa enkya mujje yala okwebaza abasiponsa baffe bonna abasaze bonna batutekamu sente sm tours and travel eve chicken swam motors cuse nasana alina ebintu bye byatunda nkoko wankoko cuse alina enkoko olwaledelivagejekyabaddewo baja abaliwo nga ebye yala okwebaza mulongo gavments yala okwebaza climax makindye ne central properties ajama abakuttemu ne bajja kutwegattako within short time bonna mwebaziza bali ku sho njagala okwebaza management yaffe eri mu sho eno production management yaffe yonna ekulembeddwa omukyala feeri banna etubayita byebyo byange kyokamba tuddawo ssebo basibali banyabo amanya babita kyukamba uganda ni comedian ndibonakatimba ndi muzanyi wa firimu ebintu ebyo byonna nsobola obizanya ate nsobola obiwandiika nsobola n'okubitendeka tuli wano naku olwaleero ku nteekateeka abantu gye bamanyi obulungi ennyo yakivulu kyaffe ennaku z'omwezi buli abadde ayogera azoogedde tekyensobola okubagamba olwokutaano luno olwa wiiki eno basebo ne banyawo lugendo lubadde luwanvu nnyo emyaka tuyinza okuba kaneyogereko nga nze nyinza okuba era emyaka kumi
bedu mu industry na mwini. So lugendo lwangu lwatandikira mu drama, netuyingira mu filimu, netuyingira comedy, netuyingira n'ebintu ebyatuyingirira ebya TikTok. So mu mbeera eyo tulina bitugamba abantu. Saagala mu mbeera mugamba nti nebaine batugamba, tulina bitubagamba, egyo emyaka ekkumi tubadde tukola n'abantu ab'enjawulo ate ab'ebitiibwa mu ggwanga nga balina ky'amaanyi nnyo kye bagasi ku industry. Omukulu ako John Ssegawa tosobola kumutuukirira n'atwegaana. Twakola naye ebbanga ddene obeggere okando lindo lyawo ne mu mizanyo gye gy'oku stage egimu emitonotono. So n'abantu abala bangi nnyo, ako katolugwama Mukama agumuzi mirembe twakola naye n'atulawo ne theatre nga ewaka tutwala tulo, tusiiba wali, tusula wali, tulya wali. So mu mbeera eyo ne tubeera nga olugendo tulutambudde. Njagala okwebaza omukulu bamuyita President Chris Kibukutu, President wa Theatrical Association of Uganda. Ebibiina bingi nnyo byegattira awo mu kutemba oba okuzannya katemba oku stage. Si bino ebya comedy kuba bwakyogedde awo. Nze president alunawawa wawa naye fe abadde bamumanyi tubali tumaze okukola ki okukitegeera. Njagala okuwoola abantu ndowooza kyekituleese wano olwaleero okwongera okubajjukiza. Tuyinza okubaluli ng'obubaka bwe twasindika bulina we bwakoma. Abamu nga tebalina data, abamu nga tebaali ku TV, abamu nga tebasobola kukulaba, abamu nga baali malwaliro. Naye mu kaseera kano bwe tuddamu tusindika obubaka obulala osanga busobola okubatuukaku. N'abadde takimanyiiko n'agamba bini kaŋŋende mbawagiri. Njagala kukoowoola bannayuganda bonna, eggwanga lirina abantu abatiisatiisa miliyoni nga ataano. Ki sigambye nti bonna beetaaga wano? Njagala muveemu abantu bino kubeera omutwalo gumu ujje wano ku Club Obligato ffe tujjamba tutenkanya tufune tubanyiga mujja kujyawo. Twabaddeeyo nga nnabwe neegeyamu naye nga tugamba naye awantu awo si watu nno tugende naawo kale. So emmere eriwo yeemala, emmere embi terumya njala. Tugenze n'akafo kano. So bwe tunaabeera mu kafo kano nga tuwonga bwe tuliwo olwaleero kijja kuba kyangamu nnyo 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 nnyo. Sisuubira mbu mwe kyekifaananyi kyebwagala okulaba. So mu mbeera eyo kintu kitono nnyo kutubeereramu oba kutubeereramu nti ebbanga oteekeddwa okubeeramu onjagala oba tonjagala oliko ekikyamu. Kubanga oba tonjagala mu theatre osobola okunjagalya mu firimu, oba tonjagala mu firimu osobola okunjagala ku stage ya comedy, stand-up comedy, oba tonjagala eyo abantu abalabye ebintu byange eby'omutamivu ku TikTok n'empeza ne following emitwalo 10+15 bayinza okubeera nga bo banjagala kati emitwalo 15 oba nze mbandeeta abantu nze mutoye 15 byalazi ogireetawa. So ku mitwalo 15 mpitako abasobodde basobole okujja wano batuwagire. Lunaku lwakutaano wiiki eno kwebaza bannamawulire abamu tubeekanga bwekansi, abamu tubali tweyitako eyo ne twekubira kajjambo naye twekansi nga oli agamba n'oyo gw'omuyise naye nga waali kitegeeza mutwagadde bannange ne mukisusaamukko. Nange nabadde sikisuubira naye amaanyi gye mutaddewo oba embeera gye mutaddewo tetusobola kuyisaamu maaso. Tweyanziza ne tweyanziige, abamu tubamanyi amanyi, abamu tetubamanyi, naye mwenna kuzingira wamu ekifaananyi ekyawamu. Njagala kubagamba nti tusiimye nnyo, tusiimidde ddala, temujjanga okwo. Ekibanda ekitubonyabonya oba ekitubonyabonya eri mu theatre by'ebintu nga bino nti omuntu akola omuzannyo gwe n'agutegeka okumala ebbanga lya myezi ng'esatu n'atuka okugustaginga n'atakolayo yendi ka press conference akaba nabawulira ababiri bwe bati, kati ng'omuntu bw'ajjabuuza wano waliwo ki waliwo omuzannyo nga tetwategeera. So bwe tuba tusobola okubayita ne mujja nga tetulina kyetuwa.
wadde ekitiibwa ndowooza kya Mukama. Njagala kwebaza basponsors baffe abataddemu ssente, bwe sibeebaza ba kiba kya bulyaza amaanyi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Sozo property gyali yatuwaddeyo kasente bangi nga sale baabwogedde, n'abala basponsa kwe bali wano ku tebo beeyogeddeko sentale properties. Banabamanyo mwenya dento kliniki tuzeeko batuwa ebiga babiri bisatu nga tunabagenda eri bannannyini lunaku olwaleero. Mary had comment tubaniriza mu press conference olunaku olwaleero. Sanga and Chukamu, the Mujerika, the Mugama, Chukama. We are going to go to Nabo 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 Ole tuwe tukikani kufuna watu ya wako wa sponsors kutufuna kasete kwa lampa na fitu ni mbibu ulamu. Wanama uli mwe wali nyume wali tuwa kala fiwa artist mungu wa mwini mwa amani nyo katusabe mwini wetu sabora maase ywe mwa hini mtuwa hini kenzi mtuwa hini luta kwa mwini Neyanza neyanza ege emirat tumbetu tumbetu bigi imanya ada mwiba taluomia fena tulo kuchimu chimu kunga bonna bonna ba abantu basobola okujula no kubligato na kusoma sikuli na tano tubaita mwenna abawagizi baba yidi abaliko abawagizi baba comedy ani abaliko mwenna tubaita bambi mujje mu beyo tuleme kuswala eti twagala kuswala bagambe tino ba comedy ani bate kane bitajula twagala tujuze na fema bwotegeka tujuza kale no nolecho bakunga abawagizi ba fema na abi tubaita mujje mu beyo twagira bayaye bane tuyanza barwa basudde kino balina lwa amaanyi baluze bulungi batudde kuja omusajja oyo muyimbi ayimba bulungi jasi wakwe tutawanya kimu kyagala nnyo abakyala tugende waffe tulwanyisa bisiyaga basebu ne banyabo sinebaza katonda nti tukyali balamu fenna n'okubebaza okujja ku press conference eno esembyeyo yonaku lwa Friday ni 15 December tugenda kubikola wano wenyinyini ku New Club Obligato. I have been part of the journey of Chukamba and Sunny mbalabye nga tujja tutambula nga tukula so tukula ni mu industry so wategekana ngamba nti tulina ekikikulu nga 15 December bandi shua kiki ekigenda okukolebwa tekuba kufuluga tekuba kujerega kina kwa masafu mbili. So banange tubakuwola ina kuzungumza kwa 15 December Friday no kuje kuwa neno ku club obligato wana wengine nyidi jibali baita nga to flowers nga zile uki mabiga jibali baita to flowers abacha ingi chigambi ito mkutwe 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 wakile bale no generation ni impia we the new generation if it generation ni impia ina content masafu mbili titutemuli kuwe mula creativity at its highest peak kulichimu masabu kwa ambala ni tunuma ni tutunia mori kukwe na mkia kusaji ya tulika vya mkia kwenye mkia mtu wakile tuleme kubwa mkia mtu wakile tuleme kufuna wa shuga mami mkia mtu wakile vana nge tuwa wakubuka abongu gasu tuwa wakubuka abamani tuwezime kula kula ne masini ziwa jimuli soma nanga wakizi wakome ni namba kwa mfumo kusoni zenjamu. Ama yuta situa kwa mfumo situa tamuruno, mkana kasobide kubwa hapa representing him. I am representing the duo of Stuart and Bruno. Ina kutumeza kune tamu December, New Club Obligato, Cutters of Chukamba and Sanikai, zivane mdia mtu wakili. Sige na kukeda mingi nimba kwa mfumo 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 k
mukisa gw'enfunye mujje mutwagire banna 15 December best of Kumakatika katwega tidua kwa Mary Hart's Comet batumbe tu na wo bakatafi omuntu azalwa nisama jati tumwe kwa media laini ya mainja as theater practitioners but basically our brothers were French to kill his auntie nije bali bafuna yo akawo kastaba banga basically ni batambulira ku nonsense za feza theater but our theater practitioners chokola bantu ze we knew one because sibira wantu walinga embera sino jobanga one way to change is over much in this situation so sani ne chukamba tebawo mura ndi wanonga theater practitioner alude na wako vawa anko kato zo siri wa nangonsobi kola nyo ne sani mchito msa so ndi wano nga wako neti unage chakubili ndi wano nga umutu ya galiza industry eno kubela nga itambula bafuku kama nage ate gono omole mbo mtebi tuino kweta kwe supporti nga tuino kwe zamama okole chikulu si chintu chili ya uti cha mzanyo so mtu ye navayo na agamba nti ngena kole chikulu ngena chiteka mchiko kwa chiteka tingeno new club obligato sani ine kiukamba mebande se wana this is my very first time okuli nyako wano si janga umula mungu angebona it is my first time okuja wana yenzi ze urala kujemba ninako no kumanche mtu agamba nti ngena kola chikulu abanga mkaza avunde mfungo obulimu okutungunyizibwa okufira omuchugo yagala no sala uno gama tikangebe muvire veu ye mtu akiliza na kama kakole chifu echi bulu chitu chizimu nyo chikola kulike misono kuliko bichi kuliko bichi na yo mtu wabaye wadeyo na gamba ane testing edabe omuchu ye nakole chifu wabata talubi lila sete batu zaba gamba wana ya yote wana ya kosechi but abamu industry wana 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 balu de industry chimenye zoka bazimu nyakaga ku minita ngwa nabasanga nabasanga munga mwebali kachorista ne yazanya chikenya genya omuche ya ndori akandori ndori ono na ya kuze mu vinyinye kadezali mu kashi nabasanga so ba de so kuteke kawano si wanene by big is the sanga brand ya era next time bade sawa bantu basabe bitwali tano kuba mucho so kubanga mujisaba because talent si chintu cha kudawo cho mtu achizanyire because abantu bachiwo budde kati ebanga litumaze miezi ngeme kevi bali mukulanga bali mukugula ba obuyura eba ino kola chino bali mukusa switch for tambu la dawa no genda we gaili ne episodes no nyazo bali tuina na zono sifuna kwa ngabe chibulu chijira kevi tu mingi nyo na ye aimi yacho si kufuna senti na yoba we get the soul abe tu sewa kwa wote si ina saba ina kuzomeza kwa 15 group time saba na Uganda baje baba wagini na hawa watu wemfunanga 15 beba mwe baba ze wanonga bameka kwa baba 10 beba fetu laba metuongera ke 10 tuweza abadaka abadako so don't be disappointed with whatever is going to happen on Friday tuwa tuwe sub brands za fetu labe mtu sewa mwa wagizi
ndiita nyimiriddeeta wawe nina okukyusaamu kiki ennyongeramu ng'omuntu kiki engenda okuzaako so buli bwogaana okwegezesanga gwe brand oba tomanyi kikiddako okitegeera so omuntu yenna olina okwegezesa abantu be bagamba okedde tibalina we baali bakugamba nti katikola bino otamanyi omuntu agamba omuntu okedde obadde tonnatuuka wali oyagala atuuke ddi omutesitesi w'embeera ye so bw'oba owulira nga gwe mutima gw'otuusa okukola ekintu fenga abamu abatabuuza bibuuzo bya kisiru yaiya tusupport you guys ndi wamu nammwe nze nga shamimanya saagala kwogerera balala for as long as mugenda kutuwa ekintu kyemu byonabyonabyona byetu kiba tusooka okufaako mukima nekyukamba tofanye ku script abantu tugenda kuba waki production wise nate tunanoonya n'audience because audience ebyetwagala ejja kati bwejja twagala tugikuume tutuwe kyekibigi kyebadde ekola ki ekisuubiramu bafel comedians aba cucumber and sunny bambi munamwe bwabalanga mubeereewo ekirala mumanyizo tuuka mu budde ekivvulu bwe kiba nga bagambe bane tutandika saawa bbiri fenga abagenyi baffe bagenda kuba mu budde bwebuti ku stage twemanyiza okukipinga time oyagala gwe tukuteeka ku stage mu budde bwe bumu bananyinisho bwe bagenderako kuki ku stage mukama yanyambye ne mweno production ne banteekako naliko miya Bruce na zitegekangako ba comedians Bruce nampita nabaisaamu bobi because naba nga bali disorganized ate ng'ebintu ebisinga birina okubanga mulina okubanga muli organized so mukipingeko ku budde ba performers abantu baleme kujja wano kubeerawo nga tebalina kye bakola ki kye balaba bakakasa nti kigenda kuba kirungi because cucumber and sunny products za theatre so bagenda kubawa ekyo kyennyini kye mwetaaga okulaba good talent from theatre kitegeera ate kati theatre mukimanyi unity mweri tukola kati we are here bonabona yak theatre practitioners n'abakulu nsaba fena fena tuyimirize bitukola tusoke tulange cucumber and sunny abanayuganda abanjagala nsaba tiketi ya 2,500 emmeeza ya 2,500 bookinga tiketi jangu onyumire jangu osekesekeko wejjako oko ku stress ndi wano ngeera nange nkola ne events gallery events gallery apu nungi nnyo era gwena ina playstore ogendayo nokutambulodi nga nekuteeka ku simu kibuzo kyekyo kati waleekya wayogala ne mutoolo lwa mukazi ojja kuba kulwokutaano mujalawo omukazi ojja kuba kulwokutaano tolo uno wanene abakazi bagenda bagenda n'osaba omukazi yaliwo nana bale mubuuza byekisirusiru mubuuza byekisirusiru ensonga omukazi yakugaana oyingira mu mulyango ekyokubiri kibadde ki sente bwe toyagala sente mu bulamu taata wange ennyumba egenda mukuba maama wone ennyumba egenda mukuba katusooke obwange ati nakuwe nakola nawe nakunyagala kyokola ndi wange nayawangaala gwe nkutadde nga sinawo wafa muli aliwo obadde ogamba kusimanya omukulu oli bwekyoba omanya buli alya yakonfaminga kyagenda beerawo ate omukulembeze waffe mu nsi ensuubize fe abafu nabwe ababupu n'abasupu n'abawupu fupu kundiko nga muli kulungi bwe bali kujja muli bandimu lwakuba ebibuuzo byensanzeewo ebibuuzo byensanzeewo nsanze byokya bwokya naye nabwe omukazi takyakuluma mukole agendakatugenze mwanoonwano nze ebirala ngigaddewo kati mugende muyikambinzi mubuuze twakisuba byomukazi yali musajja onanja ate nangaja ti anja atufuga
Straight out of Pangon Forest, representing Nibusan Funyoti, Abasan Javano, Runabu Sepende, Mitima Jayong and Dombakuba. Chukuruchino Chachine in Yom, Electricaza Chaman, Jibani, Naega, Jagara, Okuko, Oleguanga, Bamid in Soga, National Importance, Twagara, the best of Chukam and Sanekates, Mwatura Zendala, Fabantrava Singa, Babuze Tiketi, Abatusuiza, the twins of Basava Chimara, Wabula Tukutuba Tekes, and Akuminata, Chuga Kampala Twagara Chile, Obligato. Chuna Twagara to Chitake. Maje kano kemulabie kumulabie kundoza wakubanga wakulemeda majepo webali ye kano mulabie kukatuno nyo squad nene nyo habambale mendo kutuka wano na ye nange okufira dala wakulu jagalu basaba mjemusi kuwanga chimugendo okulaba kubade temunachia kubade kwe yanjo tunadame na chokero batu ngele chisokera dala jagala oku kubategeeza ndi ndi mukiti wano nga ekisookera ddala artisti munnaabwe ekyokubiri Fangoni Forest munnaabwe ekyokusatu nzize mu kiti kya Events Gallery. Events Gallery yabawadde ssente batenaba abye babanje emmeeza babanje emmeeza ekyo nsegendo kimala ndoza naye tubasaba mujje mulabe ekyenjawulo kubanga bwe ngenda kudaka emabega katono nnyo bwe twatandika ensonga zino eza press conference Zubeda ono y'omu ku bantu aba sparking off ensonga zino ddala eno mu industry gye tuli ne balaga nti kya mugaso naye ne bannamawulire abasinga obungi ba blogger abali ku social media ekintu kino nemwana nekiteeka mu vibe nemumanya nti omuntu abadde press conference mujja ne mubaawo tekujjako kigere mwana abantu mubalage ebintu bino kubanga byetubawa ffenna bwe tukera ku maky okukola twagala biraga bantu nabwe bannamawulire bwe mujja nemutubeeramu nga bwenna bwe mbalaba buli omu n'agamba katukakwatawo katukateekeyo mwana tukina byakubeebaza naye kati bwe tumala eno press conference twagala nga 15 bannamawulire mwenna mukomeo n'abatasobodde kujja abantu be mbalaze mu press conference byetwogeddeko muddemu mubalage nga tubikoze nga 15 balabe kulowooza ntwakoma ku press conference bingi nnyo ebigendo bbaawo olunaku olwaleero tulina endowooza nti twagala kuyitako mu site eyo era abali mu site ya ndabawo abantu abali ku live ez'enjawulo tujjeyo mu site naye tetujja kubalabako tujja kubasaba ssente kubanga twagala ekigambo kimu ssente bwe kasita otuwa ssente tetuyinza kuzzaako bwe kwata kimu tuwe ssente nga 15 tuyanziza owekofiira tudde ku nkofiira kabadde ekikofiira kya muzeeyi obadde ambuzize ekibuuzo Events Gallery tukola ki Events Gallery online advert